very more winner. Mm-hmm. Kimu nga yetaaga okubanga aweebwa support yonna esoboka abeyafuna omwasirize kwe kugamba nti Daudi tugenda mubeerera mu mbeera yonna sirimu kusasula nedda n'akamunafya Daudi naye by the way humanity ekintu kikulu nnyo kulaba omuntu nga Daudi ng'ali mu mbeera efaanana bweti singa tubadde tusobola okufuna obujjanjabi obumalawo wali gambye tikale kuba naye yatuuka ku ddwaliro erisembayo ebulako ne bamugamba nti ategezaako habu gezaako kino kakati byonna nga byakugezaako tugambyedda katukole enteekateeka eyo ndi musanyufu yadde kimenya okuba nti agenda mitalawa byali badde bikolebwawa naye yembeera yeeyo byembadde byenjogerako bitondotondo n'ambasada era tugambye nti omwezi ogwokuna ogunaatandikira abasawo okuva ettaki bagenda kuteekawo facility wano eyamba katis okunoonyereza wano ekyo nakyo kimpadde essuubi bangambye nti aa werinda tuteekateeka by ebo tugenda kubaawo n'enteekateeka ey'abasawo okuleeta equipments wano okuva ettaki nabo babeesingeko wano nga basobola okukebera bannayuganda n'okubajjanjabira wano nga tetuyita mu mbeera eno ey'obugubi ey'okutravulinga okugenda ettaki oba process gyayiseemu kuŋŋaanya empapula empapula fayiro yabadde bweti olina kino empapula zonna okuzimalayo then ambasada naye n'ayongerako ekikye kuba byabadde byakumala myezi na myezi nga bakyekenneenya kino ambasada ekyo mukindekere n'akikolako mu kaseera tweyanziza nnyo okuba nti ebyodde meeya ogereddewo omusajja kikoma ekibuzo kyange kisembayo byonna mubimukeze byonna basipoti byanditabye biza mweri omusajja abadde tamu facilitation kigenda kuba kitya dinamu katandikirawo kati abanyumba kyobadoboza amakona kyekino siina bweyali ekiwibonna mu bintu byawosawo kuba nabyo bina byenkola siina bwali ekikumi kyange ampa ssente ate ne bannayuganda basondidde ssente so ze bannayuganda mbeetaaza ekintu kimu saala zaabwe zokka kunsabira ebyokutambula ebyokwebaka ebyokulya byateeketeekeddwa dda ettaka gyendaga biteeketeeke madamu kinaaliriza ettiimu ye wano lord mayor alirize ttiimu era bwekimu kikoze eki kati kyeriko yalikira kwonna kuliko naye ngaaliko sande agamba bannange wawa eriyasa akalulu aweereze bannakampala ne ofiisi bamulemeseza okutuula okuweereza bannakampala lwaki temumuleka eriyasa n'aweereza bannakampala meseji eyo yali nkulu nnyo niyo gyendi bamutanalimarehema ngali mukyala w'omwami Daudi Mugema mwena gwe mumanyi obulungi gantuusa okwebaza kwange eri mmwe mwenna abataddeyo first of all essaala zammwe abatusondedde kasente okulaba nga tutuuka kweno level gye tutuuseeko
Mwebaza nyo Mr. Arias Lukwago, Lord Mayor wa Kampala, bananga aruanye nyo nafe. Aimili denyo nyo nafe. Tuwe ya angiza sebo, tuwe ya mshuki. Yala, ujizeo, chona, chona, chonjeo. Umlala, Madam China, okube taki. Madam China na yae imili denyo nafe. Okulaba nga tufuna treatment, okulaba nga tufuna test seze zisoka, okulaba nga tu travelinga bulungi, yene ne kampa njalimu, yene grupu jali na okulaba nga tugenda omwami nafuno bujanjabi. Tweyanziza, tweyanzege bana Uganda. Ama TV gonna abasabe sala, abatusondera ku sente, ne mumukubira kasimu ne mumubuuza ko buli lunaku entakera. Tweyanziza nyo tweyanzege. Ogenda kulinyonyonyogenda abaana balese otye waka. Ngenda linyonyonyogenda, of course abaana tulina babiri, naye abaana bagenda sigala ne sister wange, agenda sigala we waka. Abaddenga we era ngaatuyambayambako, yes, ngaze ndabirira omwami nga sister wange abeerawo ku baana ne ku mirimu so amanyi engeri y'obbalabiriramu era gwe tugenda obbalekera. Tubaddenga tukunoonya tuwoza omusajja ataawa afa naye ng'omukyala tetumulaba. Mbaddengawo ku ludda lwe. Osirikidde? Yes. Rachel Zekunyeyi. No, mbaddenga yonga. Ndaba techeta nisanyo. Na ye wano nino kuyimirira naye kwa zino genda na ye. Nga mchala we. Nambemu. Nambemu. Oba nambanya. Nambemu. Mbaja wabalinde. Yes, jebali na ye sawazuna. Zen nambemu kubanze ndi na ye mchizimu. Prozeti mugema kwa yafayo na agama buya ina wana avaleti. Yes, onorakina iwasara uveyo mugude buno. Kubache isaya chia kule na mwe chila mujeti buli aina wana wange mtubare kwa deti. Nida, fichecho. Mtedi bana. Mtedi zupa lamba. Yes. Mtedi bambari ya zaati. Mtedi bambari ya zaati. Bambari yetu wabani kita. Yes, bambari tambani kita. Mtu niyo kupanjo hini. Simanya chani mela chani yesu. Mtedi bambari. Hehehehe